Production and Acting esangibwa ku Ivory Plaza opposite Pioneer Mall omwaliro gw'okubiri. Okumanya ebisingawo kuba ku simu namba 078M91 Yes, okay, hello. Tadi kwa mbufunze nga tugenda maaso mpora. Lake Illinois is a man-made island bar known as Blarney Island. It's been there for over 100 years. It started out as a trading post for booze-running gamblers and gangsters who would kakati bagenda maaso bogera kazinga akamanyidwa nga Blarney Island. Akazinga kano kabero myaka mingi emabega. Kati no katandika ng'akafako kwesimba. Abandafe badira je baye kwekanga locals could see local walingayo nengeri yakabara iranga badiringireyo nyosa akonezara nebintu bifanana kongebyo. It reportedly happened after a card game. Echadi ntandikwa iranga tugenda maaso n'ekifaananyi mpola sakunyumiriza atenate. What transpired that fateful night? Kanina kazinga kane bikolobere byakolewangayo kyali nga kizibu nnyo abamateeko birondoola kubanga ne banafa ba Coast Guard oba polisi y'okumazzeeyo kwega abagirengereranga walantejja n'abo baali balinanga ebakola ne basobola bikola mu budde saako n'okwekweka nga tebannabakwata. Kati mu biseera by'emabega akazinga kano bwe kati bwe kaali kafaanana 1927 gye tutandikidde firimu ekyali ntandikwa tugenda maaso mpola saakunyumiriza ate nate owaye mugaga muleituula lekintu tunywamu adde embugumye kalibobo bagagga n'abagagga ekyokunywa ekirungi anti era nange ndi mukambwe oli wa bitone weewaawo ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso Paranormal Island gye tandise mulambalamba nga bulijjo eminze okuweereza ekituusibwako Nice Curry Powder Samona Beauty Products era nga tugenda maaso n'entandikwa mpola. Abagaga biseera bye bibeddembe nga bali mu kazannyo tuli myaka gyadda 1977. But since you haven't got anything left, I guess that's that. It's enough. I'll bet you the deed to the island. Bali muzara nega buli omukyakola akyekakasa oli amusibye endagaano y'akazinga kwe bali kake okuwangula sirina buzibu. Kankusibe ebyange njagala nkujje nkubye empiki yakuba amatata obugume reverse tumbaavu. When you put your bar right next to mine. Kaakati njagala akabbala ako nako kabe kange. Dump down. Nsobola kugyendagenda ggwe ekyali ntandikwa tugenda maaso. Yeah, I did it all right. Ndagenda gikuba amatatu kakuba ezzaala okikakase kukumbye. Nze saganya okukuba zzaala naye kankukalakata amatatu. Drinks are on me. Akazinga kange nebikalimu kati wali okyaziza omugenyi ewuwo onoomwekyaza kuyikayo ettaka omugenyi ne muzanyamu amatatu ng'ebyessaali nagandi nkukubya amatatu yika ngitutte emwanyi tono gawadde empeke bamukubya amatatu yatandikira tanzibye mansita azijjeewa mansita zazigadde mukata mansita bamukuba amatatu agenda okweregereza nga ebamukubye n'atunywemu ku lw'akabala kange kakati akabala kafuuse kake ekyali ntandikwa tugenda maaso ogenda okuwulira okufa nga ndi mwavu okuswala kanfe omusajja ne yeekuba essasi ekyali ntandikwa nga tugenda maaso saala kunyumiriza bunyumiriza ate nate era sauleke ndi osubwa daga iziganamu emizi video musinga bulijjo ku Yamaha Center naye nga ziganamu emizi video Kampala shop nabagiye feitu wali eriko aponye sitemolo wetuli library efe wetwagiza era abatunonye mba mutusanga. As much as I'm enjoying the view,
don't you put that away and go start the boat? Akakati nsoko ove ku ebyo kiba kirungi eri n'obanga onyumirwa ava ku ebyo omusayi guleke genda oleke n'onyumirwa eryato. Oli yakubye essasi gwe ne woonetta omusajja asigala agamba akabbala kake kandabe endagaano yange empya nga yeetegereza endagaano y'empya. Alina bibiri akabbala n'akazinga. Luli abadde alina katinginya kabbaala kati alina n'akazinga agenda okuwulira. Who's there? Ani aliyo? Alina kyawulidde eri. I said, who's there? Ngambye ani ali eyo? Ebbaala yakagigula kati siringisi matatu zokka. Akubyemu ettala neevaako. Nanyini kazinga yesse olw'okuswala ettala evuddeko ebbaala yakagifuna endagaano alinayo mu ngalo agitaddeko. Ndeka kiki ekyamuyoola. Ne tudda mu myaka egy'obuliwo 2010 tugenda maaso mpola mpola era nga tandika butandisi nagambye nvamu emizi video nga bulijjo. Ate bukyanga era yekolobya ani golabye yekolobya watyoga nsimanyi kiki ekyo ekyali ntandikwa ate wali kirowulidde nze. Omanyi obulamu babulya batya bannange naye nga nnakyempuleko nze guwulira siwali kirala buzaabuza eno gyagwa mu nzige mpulira eyo ekikoba. Alina kyawulidde omwana alina kyawulidde omulenzi lyali ali kiriwo ekyali ntandikwa firimu naye nga we bali tulengera nsoko olindeko ebintu bino nagamba waganyi mukasaka n'ogajja kujja eno mu lwebe ani atweyongereyo eri mu lusandi nga bagenda mu lusandi bali kazinga bazze kulya bulamu ng'omanya emyaka egy'abaana ab'obuwala okusugumbiza onogenda okwetegereza alinga alengera toca yaka walinga waliwo omuntu amuuza amazzi alinga alaba golodi ate byenfuna bino nasigala dyana omwana alinga alengete golodi banangonogo alinga alabye toci muntu alinga amulisa naye nga muntu kyamulisa bola nikanzije we lyato lyaffe bajjidde kujja kazinga bagenza okujja kazinga bajjidde ku lyato bazze kulya bulamu niwaija tugende balengedde ekimulisa wansi muntu kyamulisa ng'asinziira ku ntobo ya nnyanja akaato ke bazze nako bwe buno obw'okutegula ekyali ntandikwa tugenda maaso ogenda osimbula eryato livansi yalimedda n'eryato liganya okyuka eryato ekyali ntandikwa eryato libadde ki ogenda okulengera ne kali kajaada akani waliwo akazze waliwo kukazinga ichadi ntandikwa full throttle pictures wakutusa ketandikwa tugende maaso mpola zano kunyumiririza tenete Paranormal Island ye filime tandise mulambalamba nga bulijjo okuvamu emizi video Kampala era nagaituusibwako Samona Products Nice Curry Powder ichadi ntandikwa tugende maaso mulambalamba era nga tolina kusubwa Brianna Evigani ye muzanyi wa filime etandika twaga tumanye Paranormal Island Rande Wayne ekyadi ntandikwa Paranormal Island yetandise mulambalamba sagala osubwe Ben Elliot akazinga bwekade kafaanana Sarah Kajezi tukyatandika butandisi era nga tugenda maaso Sarah Kajezi saa kunyumiririza tenete Ashley Lobo ne Eva Marie Joy Farida ekyadi ntandikwa Paranormal Island ye filime etandise ani movies kuzayinga bulijjo Lance Henriksen naye nga ku sinema kwalinyo era nga tumujjukira mu hard target so genda okwetegereza okuddako erudde bali wakazinga waliwo abagenda maaso n'okasomako nga era bakasomako ku ngeri yakasakingako ku Google kazinga akogerwako mbusibanya akazinga akatunundu era akazinga akataamu Polisi jenga egira bagira mawulire enkya n'eggulo banoonyereza aliwo abantu ababula abawuzi bakafulu bakubiddwa amayengo ga buli kala naye baabuze
Christina Varatosisi ekyali ntandikwa Koli Mare ne Justin Nesbit co-producer tugenda maaso abaana balabye omuzimu akazinga byonna byova kazinga Kelly Paseke kachum designer tugenda maaso tukyatandika butandise era nga sala kunyomereze Maji Vaski production designer ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso Dilip Isaac director of photography ekyali ntandikwa tugenda maaso mpolampola saa kunyomereze bunyomereze atenda Steve Michelzi executive in charge of production tukyatandika filimu Mati Mare 3 era nga Mati Mare 3 ye mwandisi olugero ate nga ye mukwasi w'ekifaananyi kakati filimu ketandike tumanya akazinga kana akatunundu kikidala ke bakoogera kamawulire bekakoogerako bituufu traffic right now, but today we're sneaking away to Blarney Island for a look at some real fun as we head across the lake. You're starting early out there, huh? It's never too early. Skies are clear, water a cool 68, air temp still blistering 82 degrees. But I guess I should leave the weather to the pros back with you. It's a good idea. Well, it's going to be crowded out here this weekend, so enjoy yourself. And remember, a sober boater is a safe boater. That's it? No traffic report? No, we're getting there. What a rough job you have. Now get back to work. 10-4. Heading east now to take a look at the highways. Sure you are. Guys say we'll land in the island next time to get a closer look. Yeah, kakati tugenda maaso. So munange akatundu okulayika ndi wali eri akazingo kagendako. Abaana ab'obuwala wano basinziira n'abaana b'obulenzi abaagala okutambulako genda kazinga. Era nga wali wewali ebintambula z'opangisa. Tulengera bulungi nnyo amaato egadookinga kuba amaato tegapaakinga era bw'opaakinga eryato oba okoze ensobi naye bw'olidookinga ate olabika ndi oba olitaddewo bulungi bannenyanda kituufu babe mwogera gyebiri getufaayo jangu tulambule waliwo abalenzi abalesa abaana b'obuwala era nga baana bagende maaso leke ndi balambula akazinga kali akoogerwako ak'omutawaana omanyi waliwo emyaka gy'otuukamu nga gyo jamba Zulu osanga omwana ow'obulenzi gw'osanze nga owandiise ekigambo wano tebakyamawo tokyamawo kati tijjajjawo ne wasigalawo okyama wano baba bamba Zulu nnyo oli azze ne kamera ye ayagala amanye ddala kituufu biki ebyogerwa kazinga era nga abantu bangi nnyo kwegamba abeetekedde ogenda maaso n'okwagala okulambula akazinga wali tugenda maaso era nga tukyatandika butandisi n'ekifaananye era nga tulina kusobwa owayo omulabi ewalona siwonera abanyirira bavudde mu kibuga basanze ab'oku kyalo ayigira that didn't work. ina kijja kalera ddala The camera freaked her out, you perv. tugenda maaso balambuzi bavubuka tugenda maaso n'ekifaananyi I don't want to get fired before we even start. I'm just doing... era ng'ebugembe City Life video library mukakuba omwana mulenzirone ab'ebugembe aba batuusako bulungi action zino tugenda maaso. So there have been over 70 some odd reports of boat deaths, drownings, or missing persons out here over the past 50 years. olaba mbadde ngezaako okunoonya bwino abantu ababbidde ne babulira hano okubali ya 15 buli kimu tugenda kukimunya twala tumayirana kana akazinga abantu gye babulira awo balwali kumbe nga banyonyola kyali mu byaki kamale gwe okulaba kamera ebyokwata yabirabye dda. This is where you need to be filmed. Bananga ayina ttatu bananga omwana ng'anyirira byaya omwana yeesiga kizigo ki adola omwana n'ayamba ayamba lidetala ng'abo ku biiki kiki laba omuwala
wali otunulideko omutuga talina bwe yakyama kwene jaledda kino kisana nawe kiraye togamba ndo bulijjo ovuma okuloba togamba ati ndobye kino gye kiri mu bitonde kyendaba kyolaba with video. okutambula kulaba okudda ku nyumya jegale jebale nyabo atulabye kafu mujje. Oh no, she didn't. Nedda tabanga atuyise mujje aba mujja wali wegombyeko omuntu n'akuyita kumba badda bali wano balinda entambula ino bongerayo era ng'omwala oliyo omu kubalina batwala entambula gye babadde bapangisizza entambula naye nga tebamanyi nti agendereye sala bagiyendereresa yenna yeyoyoyoyoyo wamanya bututwala ondaba tujja tuuka kuba negenda gandabayo ojebale abayaye nga batandika kumpa omwala ono. Here we go again. Tugende tukole omwala ono ku mulimu guno taliiko yekka kumbe aliko ne muzeeyo ono Lance Henriksen tumujjukira mu firimu nga The Target. Omwala ono amuyita atya? Kwegamba omanyi waliwo ke bayita akasenda baguzi bizinesi olina ogisaamu ebintu ebya display kwegamba obanga bakasitoma bayiiza nga bwe batuuka ku mudaala tebenyiwa. Mufune mutula bavubuka tugende lyeryato lyebapangisizza okuleka ni batwala kazinga bazze kulambula kazinga buli omu agenda maaso n'okweyanjula Mikey. You work on the island too? Yeah, actually. wali abiwulidde naawe otera ogendeyo kazinga. Jerry, right? Lose the... yegwe Jerry. The cops are gonna think you're drunk. Akanda okajjeko bwalisina tujja kulowooza otamidde. Abatera okwambala obwo babaga otamidde otyo gwa ogwa mazzi oba osigala we bakujja. Saagala nnyo okuvuga batamiivu. No training. Ye muzeeyi Lance Henriksen tugenda maaso ate nga tukyatandika butandise Paranormal Island. What happened over there? Sorry, something. Ate liri eryato akazinga gye boolekedde bakoogerako sitole empanvu nnyo era nga genda okulerawo eryato eryawabye kale omugoba walo lyamuwabyeko eryato ne lijja liyingira akasaalu. Eryato mu kuyingira akasaalu omudereva yabuze. Kibavuga batamidde ali buzibu bavuga batamidde kibuuze poliisi ebiwoowoolo ebyo poliisi biwoowoolo erina kyerabye wali bagenda maaso n'okwetegereza ng'amanyi abavubuka bo bazze kulya bulamu ekyabalese kulya bulamu tobanyumiza era tebalina buzibu bwe bazudde naye nga mwana wa muzeeyi no yeetegereza essanyu abavubuka ano lye bali mu yaali egomba taligenderako nye tumanyi lwaki naye nga tulengera muwala mbooko nnyo emboko fire. Tukyatandika Animovies ku Zai Amanda Way Zai Plaza tugenda maaso ate nga tukyatandika Andreas Entertainment era ku Majestic Plaza level yokubiri. nga boolekera kazinga bagenze bali obulamu naye nga Stelife Video Library mu kakubo wali eri ebugembe omwana mulenzi Rondi tukwagala nnyo ne bakasitoma abo bonna tukyatandika firimu eno twatumanya ludala gye biggwera kakati akazinga nga omanyi ebyamazzi abo waliwo ate si stop over olina wootuuka ekifo bakizimba mazzi wakati kale waliwo abaali baagirako abamanyi ku sitole z'akazinga eno bo balina ebbaala yali mazzi wakati bagizimba mazzi wakati awo. Right for advice, I'm gonna give you some. Get off this island after closing. What? Bannange amagezi gembawo akazinga mukavaako maawo nga tekanaggalawo kwene kaggalawo kazinga kano kawuliddeko ebintu bingi sandyagadde ekwata kuleka nobaako engigi musikattira we batuuka abantu okuba ne bavaawo namwe simusigala manyi abaana bavubuka mulina nnyo eddalu
temusigala Kazinga. Munze ayagera iki? Ngayagera ananagira nti ata nanagira n'ebigambo bye bigumu nnyo. Get off this island after hours. Nakiddamu Akazinga si mukabandaalirako. Temubeera Kazinga temukawangaalirako. Ivy, I'm gonna dock the boat around back. Eryato ngenda lipakinga manju. Agenda lissa manjo. Mwanamuzeyi bamumanyi. Ya mwana kitole kimwana kyali waffe mwana omanye abayaye beefula bamanyi nnyo aba security ku mulyango anoonya okuyingirira obwerere kadira bebbaala abasajja batetenkanya obulamu tugenda maaso laba ebbaala ya mwana waffe jejo bayingidde toyinza na kumanya nti oli ku mazzi wali eri lwakuba ebbaala bagizimba nambaawo baba n'abalenzi tugenda maaso naye nga Volts Video Club aleri ku munana mwana mulenzi Kasipati Kasule tukwagalanya a one baddest and fullest MC Club Ambiance tugenda maaso bade mugamu taje tuli mjeyali ana aleri ekikindi akidongo kyokka siwali kyegana ekiri wali yitamu mpaka manju bale oli eno nje yale Jerry. Hello, Mike and Sheila. They're here. Mike. Hey guys. Bana. Must be the newbies. I'm Sheila. Bana nze Sheila. That's Mike and... Oli Mike yangambye. Hi. Jerry, nga wina abanyaga nkuba. See you guys up. Muli bano. Kuba naffe tuli balambuzi mutulambule. Omulage mutulambule. Engeri bali abalambuzi. This is Blarney Island, 1932. Akazimba kaita Blarney Island. Creepy and homegrown right there, dude. Waliwo ebyafaayo byawo. This one says Kyekka omumuunya. Yeah, except for Capone. Akazinga waliwo ebyafaayo omusajja omu yetta. Eryo lyasigala nga ggulire nnyo. So, that's the rumor. So why did you live out here? Is your family? yeah, they used to. They moved and you didn't? This island. Wamba kituufu. No. Oli waawano kweni mmanyimu ebitonotono mwala ono wa muzeeyi amanyi ebitonotono yazaalira Akazinga naye ebituufu aliwo birabyeko. Yeah, actually, my sister Janet and my... Kale abantu beesulamu akalogojjo waliwo ne yagamba simanyi engege yajja n'envuma mbere engege esimanyi n'emyoola biba batamira ne balabanga ensumaki. Kadiye wa Kazinga ayetagala kumala mmanyi abazze okulambula naye engege evuma etya. Oyo story waliwo eze ne kamera yali ku research. Thinking taking them past the boat wreck. Didn't cry. That's why I need more scared off workers. Tebaagala nnyo byakanga bajja kubanga bw'okanga abajja ate abalala bayinza obutadda era ebisinga ebibawo Kazinga babimira. Katende wabeera ebyafo ebya Kazinga era agala nnyo mpapula zino zogalawo ebigundi archive gyebiri. Tugenda maaso eri DJ Maka batta. DJ Maka bali bubi. Abaana emikono waggulu. Walinda the air feed the show. Hi, I'm Lori. Abaana aliko gamumanyi waliwo ebintu ebituuka ne bifuuka ngombo. Olinga alina we yakawula ne kamunyumira. Siman of on ice. Bannange. Zapo on ice tamanyi kikuba kitya naye awulira lwakasaba. Naye n'akasabireeyo kamuwujjireyo n'atandika okukola ebitali bya ku nsi. Zapo on ice. Yawulirayo simanyizi one stroke straight away bwajja n'akabamba ne kamuwujja. Alright.
Ye goroni ya faba tuli ebyokwerinda. Timing, man. You called right when I had a couple of openings, so it worked out perfectly. So, hey guys, this is Ron, my cousin, the owner of the place and our new boss. Ono ye nanyini kabala, Roni nanyini kabala era asanyukira bana bwana banyirira. Abagagga bagala nnyo okolekani babeyanjula. Nice job. Baze ne bagaliza ebisinga. Takula. Ali awo. Dude, isn't that kind of milking it? Hell yeah, it's been like 6 years, right? 5 years, and I graduated this summer in criminology. Ooh, Officer Mike. Don't forget we're still family. No. Achinati mwera irambe na chimwagala mungamba. Wendi njakulekani bawe cheni bakukola, bawe chinsolo kulekani nyamba. Kale. Ayo mwana n'obwala mundabire nnyo kuba naye mwana gwo ino kulekani osanyuka. Kale bosi. Hey Roy, how about you guys? Want to start, yeah? Lined up, ready to go. Bawe. Abagaga bati basule emirimu. Ajja mu kifo galowa mu kimbera gabo moikuleti n'abasula mu bayina kyabaze. Tunywere wamu ne bano abaze nenge basasula mugaga mugezi anonya poloti tomunyumiza ebyo. Eri DJ Maka bali bubi. Tugenda maso. Muramura. Kale. Bane straight abayongera mutoti. Abana batabusedde wali. Endongo efuse endongo bali kazinga omwenge tebacyanyo bawuta mu wute. Ate oguta abazinge makonda gatamiro. Tugenda maso ne film. Omanyi okupanchinga. Waliwo yazinga swahaba ibinakyusa. Lulimi lwakyuse toti yazivudde mukaza yiwayo buyiye. Ono ne bafutwala. Ozanya komwenge tegukuba luyino okaaba naye gukusabula n'owulira ng'etumbe zeegoye etumbe zeenyola. Ladies and gentlemen, one in the air, DJ Maka bali bubi. Abatabukidde abatabula mu nfiringa ababula mu matala gokka naye nga tugenda maaso mpolampola. Mwe munsonyiwe embazi balabye kumbaza abalabye. Mbadde sigenderedde we muli awo kwambadde nze. Alina gwe eno yitawo. Ugende no bugenda. Ngali ngatalabayo. Kale kamba yiteko. Kumbe era anonya kiremya yenna. We baba bagira kuba kati mbadde netaga bayo nyambako mu kale kanzije. Ojja nno kubwa. Kale atayina yakola. Bine byoko. Senyiga ajja kunzita. Hi. Jebali. Kale naye jebali. Stacy. Yenze Stacy. Mike. Ega ina bitono ate agala okubaako ebikolwa byatuukiriza. Nagwa mu security. Soccer? Oyina kyonoonya. Bandagiridde eno waliwo akasenge kenjagala. Omwami ono yagenze okujja nga ali ku research. Era ku research kwali. Hey! Gwe! Eno amasanyalaze gagenda. Bagambye amasanyalaze gano tegagenda. Amasanyalaze ne gajja gavaako. Sigala mu nzikiza. Abatakyalaba. Ate nga yazze ku research. Ajja wamanta. Hello? Abange! Wali obaddeko mu nzikiza nojja nga wamanta n'okwata omuntu mu liiso. Kale oyinza okukwata mukamwa ka muntu mukamwa. Ogenda okuyitaayita. Ayitaayita. Omuvubuka omulambuzi eyazze okulambula akazinga era okukasoma kali ku research ddala kituufu akazinga kano kaliko emizimu. Kubanga bagamba akazinga kaliko emizimu era tebagendayo. What are you doing back here? Yaguka wa muzeeyi. I'm looking for cops. I'm a bartender. Cops.
muzeeyi. Mike, have you ever worked in a bar before? Yeah. Abantu babali mu kabaala nti ye kati gwe gy'otya okuba nti oli nabo mu kabaala. Kumbe yabadde n'ayita w'alina okucakalira. What are you doing on the island? Okola ki kazinga kano muvubuka? My friends and I, we needed... Nze n'emikwano mukujange tuli wano kusanyikamu. So... And you're gonna stick to that story? Ogenda kuwandika story yemu. But I'm also doing research. Research? Tufunde ku research. Got it. No, I'm doing research. Research mbande nsoma noonyereza. Focusing on the caretaker. You are, I read online that he killed himself, and now he haunts the island. So you're doing research that Oli ku research? the island's haunted? Yeah. I've been working here off and on since I was a teenager. I never saw anything. Mbadde nkola wano okumala ebbanga ne teenage daughter wange okumala akabanga. Situlina kye twali tulabye. People make up stories. Bagani ku kazinga kano kuliko ebintu tategereka. Abantu balina stories ze bakola. And over it. Kulwokuba ziba zibasanyusa. Abantu ebiseera ebisinga bawaayira n'okulimba. This island. Kubanga baagala okukola ekibasanyusa. People make this up for publicity, so. Abamu bakola ekintu ng'ekyo nga banoonya publicity. You're saying that the caretaker is not real. Kyogamba bino eby'abantu okubulawo si bya ddala. Was on this lake. Situkirabangako. Because shit happened. Siwali n'omu yali agize era tetwagala kuleka ndi otwala amawulire aganalekandika kanga abantu abalala okulayika ndi otuviirako ebizibu. Tetwagala tuleetera bizibu. Tewali kiri kazinga kano oyagala kuleka ndi okanga abantu abalala nga tebajja kazinga tukyagala. So this helps my case. Make anything, you prove your case. Kaakati mbadde njala ndeete kamera ebigambo ebyo byogere kubanga njagala we naddayo abantu mbabuulire ddala nasaza omuntu omukulu nga ggwe. Talking about how the caretaker is not real. Nambuulira bino byonna byaki si bya ddala. The caretaker. Mbu akazinga kaliko keyateeka. Waliwo akalabirira muzeeyina. Why don't you go pretend you know what you're doing? Lwaki tokyusa omulamwa gw'ekyo kyonna ky'okola nodda muzeeyi kituufu mba nnovaawo. Oba waliwo omuntu ekikolwa kyajjiramu n'asitandinga aloni n'omanya n'ekiddako si kubalulwa naye kubongolwa. Obuuza ebibuuzo eby'ebikukujju. Mbw akazinga kalina keyateeka kaliko nnyiniko atayagala kaleekaaniramu. Easy there, cuz. You okay? Nagwa muloni. I was just hustling back to the bar. All right, man. We'll tell the guys wrap it up. Oli bulungi? Thanks. Ndi bulungi kale. Mugaga ng'ayingira ya feesi ye. DJ Mark. Welcome to Kirabu Ambiance. Gaganya mu kikubenga kya mugundu temukiza ku kagere kambongere. Bagenda maaso nga badda ku bbaala. Hey, yeah, I think Dad got tired of me. Abaana eriko barandise dde okumanya abalala mikwano gyabwe emirala. Hey, Sheila, that's it, we're closed. Thanks, guys. Tugenda maaso. Hey, don't you get tired of guys staring at you up and down all night? No. If they stop staring, I'll stop. Yeah, the same problem. Chicks checking me out. I feel like a piece of meat. Yeah, if you'd actually bartend a little, you might not lose your job on the first night. Oh, he's fine. We had a couple kids quit yesterday, so we really need you guys. Why? I don't know if it's crazy, too much pressure, it happens all the time. But you're making awesome tips. Definitely, but we earned them. Well, nothing's gonna keep me from quitting. Well, good. Eriabola. Yes, please. Baagala okumanyirira kituufu bebawulira kubona omuwala ya akazinga kano akawangalidde kabadde akolanga ne muzeeyi. Waitress all night. Yeah, I did that. Tugenda maaso. Naye nga bannaffe abayanga street videos Mityana. Hey. Ab'Emityana mujja kuleka ndi muzifuna awo bali ku Central Market. Flow esooka. Edduuka lyawe litunudde mu lukubo lwennyini eringira akatale. Yeah, you guys should go hang out on this boat. Yanga street videos Mityana Central Market. Give me that. Transit kaka. Leeta. Please. Kati abantu banywa akenge mu kabaala abasinga ne bayalika
ne basigala nga baliwo bokka. Tugende maaso. Baba no. Nga badda ku lyato muzeeyi we yapaakinze ba yadookinze. Nga batandika kunywamu. Bali ne muwala wa muzeeyi. What about you, college? You alright? Yeah. I'm great. Made a little bit of cash. Got some time to make some footage for my thesis. So the summer's it, huh? After college, I'll come to the world. Yeah. Gotta get a real job. Can't bartend my whole life. Real job? Yeah, I'll do this my whole life, so. That came off right. Kakati yagamba kino kyekintu yadayaganda oleka ndiyakola obulamu bwe bwonna era awulira bulungi. Ayagala ikendi afuuka researcher, paranormal researcher. Omuntu anoonyereza ku bitali bya bulijjo. Kakati omuntu nga anoonyereza ku kintu ekitambula ng'omuzimu oyo naye omugirako enkofiira kuba taba wakuzannya. Ekintu ekitali kya bulijjo byebintu byamaze ebbanga eddene era okujjako wano teyaze mukuwummula kwokala kwayazenga omuwummuze ng'abalala. Ekigendererwa kye kyakumanya ddala kituufu. Akazinga kano waliwo abantu badze babulirako. People like you. The book smarts, no real life experiences, just opinions. It's an interesting way to live. No, I never said my way was the right way for everyone. But if you plan ahead, life turns out better. But if you live in a... Yagamba enkola ze kwegasi kye ekisinga okuba nekyandibadde kinyumira buli omu kuba ebyobulamu buli omu kimukwata bukwasi obulamu obwe naawulira ng'ayagala butambuza mu ngeri yonna gy'ayagala. I have news for you. This lake life, this isn't the real world. Yagamba kino kibala eno si y'ensi eyaddala. Better maybe I could have planned for the loss of my parents and my sister too. N'agamba oba oli byonna byogeze kuleka ndyonoonyerezaako ate osusizzaawo wandibadde okoma kubanga ate olinga ajereegerera yafiirwa famire ye sisitaye ne maama we abaabulira kazinga kati bw'otandika oleka ndi ate obaako engeri gy'onookoza eminoko. Ayogedde bubi. Kakkana soka onywemu siipinga onywemu okakkane. Kazinga lijja kavaako lijja kudda wano. Wabeerawo ekidyeri ekibatwala ababa baddayo abasinga tebaagala kuzibizaayo. Akazinga tebaagala kazibizaako ekidyeri ekyo nga kyeyongerayo ekitwala abasemba. Bagambye akazinga kano kanyuma nnyo emisana ssaawa 2 oba okanyuka. Hey, are you okay? Why oli bulungi? Cold down here. Yeah. Omuwala bambi yanyiize kuba oli agenzi nayogera ku mizimu. Yayogedde ku mizimu enfuuzi ate nga noono naye waliwo abantu babaafiira abaabulira kazinga. Tewaliwo kiragaani omuntu yafudde naye babula bubuzi. Right? I wish. It's kind of creepy when no one's out here. Nga badda mu lyato lyabwe naye ano mulengera yatiisa. Watiisa ki? The actual lake area reported to have seen apparitions. Kakati wano tuli ku Divider Lake operation. Twazze okunoonyereza bagambe ni waliwo emizimu entaalume emizimu entaamu. Twaga tumanye emizimu entaamu ddala kwegiri kazinga. Wano we mundabira era ndi wano ku nnyanja we ndeekwatira kale siri walanye ne bannange kubanga eri mu kazikiza tewagendwa. Naye nga weekirikodi nga kiri live nnyo kuba njagala mbannyonnyole. Tuli wano n'okubira ddala mizimu tegiriyo teri mizimu. Abakakasizza teri mizimu wadde boogera ni waliwo emizimu. Tugenda maaso. Ali kodinga ali ku research okutambula kulaba okudda ku nyumya. Tuve ku ba research. Jeri naayiwako. Empty, let's go. Empty, let's go? Yeah. Tugende ndugende bugenzi. Alikola kyeno kali tugende. Ate abala bali eri ffe tukola kyeno abalenzi. Eri ye wali abawala tugende eri. Tugende maaso nga bagende eri.
Ebbaala kali bagi openinze buto banyiniyo bagireseewo. Ovanga mu kifo ng'ekyo kubani abantu abalutundako gwe batunze omwenge nga bagenda. Kazinga abasinga bajja na kidyeri teri gwe basangayo budde ne buzibirayo nga gye bali kati abaye buzibe gye bali. Tusumule lusinzi. Nyini ajja kuyomba. So what should we do now? You mean right now? Just follow me. Okay. Mikey, I could totally hit that. Baba no. But you know what they say. You shit where you eat. You know what they say. When France. Tugenda maaso. Paranamo Island electricity bakozesa Mona Beauty Products abakola ebizigo skin care ne samona. Abo soap tugenda maaso. Nice curry powder kanzali akagenda munva. Abaye. Turn the lights back on. I didn't do it. Zaka matala tenze ngajeko. Man, it's not funny. Ere bisuza zaka matala. Stuck in the dark with you. Alo zino kunira flembo zendala ga isinze ngajeko. Zako nawa matala. Bananga tanajeka matala. Come on! Namwe. Bambi. Semanyi bali kuyaka. Omanyi etakulinda kuongerako. Omanya akazikiza nagala akazikiza akakoba mu nyumba n'okwata muno mu nnyindo nga togenderedde. Aya. Akazikiza tuli kazinga Paranormal Island ye film gye tulaba. Akazinga entamo. Akazinga entamo. Tugenda maaso. Abadde agenze okulai kandi abako kyalabika ndiye yamba awo naye engeri yenzikize mujjeyo kati agezaako okuddala beeri banne abenga abasinkana kwatamanya amasanyalaze kigatutemaga amasanyalaze gino tegavaako amasanyalaze gavuddeko amasanyalaze geno gavuddeko kiki ekigajjeko ate nga bagamye amasanyalaze gino tegavaako amasanyalaze gavuddeko agendo tegavaako gakano gakagenda mwe hey you guys wow. Ate munzikiza yenda birwamu esigala reflectinga. Banaga tizara katikano katikanda ate. I can't see you. Soko nanyeta doba. You have a flashlight here, right? Why? Lori, over here. Tulieno. We're at the bar, just follow my voice. Eno mukabala ulira wenjogerera wobojja follow my voice. Just the lights off. Banache mjeka amatala. Awo yagajjeko. Hey, Sinze. it's been shut off. Which means they shut it off from the mainland. What's wrong? Chichi. He's the only one that can do that. So he's at the mainland? Yes. Left? Abala bonna bagenze ndi yefefe kabasigade echichi. Flashlight. Well, I'm having one on him first. Bonna bagenze. The hell was that? Checho. Pauli de chikubye wale. Have any money? Andy! Huh? Andy Goli out. Andy, who's you? Ivy? Who else is here? Nera mwe muli wose. Kumbe Andy obedda akeberera abantu ebyerabiddwa ebyabaawo. 2 a.m. something. Tuli eno tugira simayo wedda gojja kamasanyalaze. Nange omanyi bagamba we gavaako ng'oli mukazikiza w'osigala. Kati abadde agudde kavaali. Wait, seriously? Andy. We're the only ones here? Feffeka abaliwo nti ye. Abala baliwo nti Maneya ne E. I've never worked here before. Baraje muse. What stories have you heard? Andy, shut it. Owa kamera natandika we gagenda ne gavaako no nanywamu bwekyo. If anyone else is. Tukirikodinga. After party after all. Lenga abalika baganeera. Alright, cool. I'm gonna get some more footage and we'll go. Come on. See you guys there. Kale balina okuleka ne banoonya amasanyalaze gaddirako wa. Amasanyalaze gaddirako wa.
This island has been here over 100 years. Akazinga kano kabaddewo emyaka miyitirivu nnyo ddala era wano mu kulekaane kagize bagamba abantu bangi babuliddeko. Are you serious? Just give me a second, dude. My bad. The townies, the locals passionately believe that this ghost is real, even though they haven't given seen. Akazinga kabaddewo emyaka egisoba mu 10 era mbu waliwo abantu abaakabulirako era obulombolombo bw'akazinga bagamba bw'oba ng'ozze essaawa 2 bambi zikusanga osiibudde kubanga nnyini kukakuuma ge baakazaako eryake yateeka naye aba atandise okulawuna. Masannyalaze gasoose okuvaako. Jerry. Obuzikiza bulinga obuzikiza ate bagambye tulina kubeera nnyo mubuzikiza Jerry wono wanaalingiza. Bannange Jerry yalingiza. Kiro saawa ziri mu 4 baakoze emputu. Tata chupa. Ne waawulira ekikuba. Ate gye kikubira gy'alingiza ekibyasoosaayo omutwe nazzaako ekifuba. Ayimiriranga kutiya. Talina dda akatooki amaaso gonna agakanudde wuuno alinga emmale. Tata chupa Jerry tata chupa. Akazinga Jerry baganya okutambula obwomu Jerry wuuno ali bwomu Jerry. Kikena yalimu oludijje. Boxi zaki oyinza okanga ekitakangika. Come on, let's get out here, bro. Atuva. Nadda Katonda n'amuyamba kikina awo omala guddiri ukanga bukanzi. Hey, yo, DJ. You're just by that, right? Huh? Ekiri eri. No. Gwabadde eri ate nga nkolayo ki anoyo tugenda kuzzako swiki atoli eri otukanga bukanzi otulemesa olina ekigo olina ekigendererwa olina kyogoba ate nze nange mbadde eri nga nze anoonya obuzinda kale nabadde mbakangira ki tugenda mu maaso nga bafuluma kabaala. No way. Asi ogenda okwetegereza bwe baletse eryato baliretseeyo laana alimulisa alinga anoonya ensenene. Eryato eddene eribadde awo etooki era no yankanza kalengera etooki kyokka the only one you got. We need to wave down passing boat and get help. Eryato eryabadde wano muzeeyi abadde alidde okinze liriwa. Eryato terirabika. Eryato ly'eryabaleese lyeritaliiwo be baliwo be basigadde mu nzikiza eri ewala gy'olengera amatala eri ewala awayinza okuba nga awaddirira kubanga akazinga kalina emirirwano. Bali bidde ne bageza tunatunulako eri yonna eri ewala eri. Make it, right? It's a mile away. I can make it. Idiot. Nze nsolo wugawo. Okay, yeah. Nsolo leeta obuyambi. Okay. What? Andy. Nge mujje kumpaka yade mumpakanya. Nze nawuga ddanze nsolo wugawo nze mpugawo tozanyisa. No. Sure. Bwawugawo. Now we're risky. Let's go. Come on, guys. Va mbuye kuwugawo ujja tugende. Omuyada atandise palapase nga baddayo enzikiza eri wano
bagenda omwana uno etoki basudde wansi etoki agenda okulengera emumulisa bweddayo bwemuddayo etoki bwemumulisa bweddayo etoki bwagiringiza bweddayo etoki bwanamuwala bwalingiza etoki mu mazzi Oh, you saw a girl? nabyo omuwala adengazi Calm down, Lord. You just see fish. Look at her. She saw something. ayina kyalabye We're gonna walk you back inside, all right? olabika otidde jandula etudda sayidi munda oyagala ikotidde Phone here? Has anybody got a cell? There's no landlines on the island. I still don't have service. kakati nga bapoyesa Let's try something. nze ina kyenda byebadde nga tokyaguddeyo firstly seriously ninda omuwala kale kakanamwawo all the same Drinks. tukole ki byakunywa Use one? onywa ebyo byokunywa byabandi ndi ate wano nga bali siti waali Yourselves, and both of you aren't in. We need to figure a way out of here. tunoonye kuba eritujja wano mulimu kunoonya kimutta miiro neyongeremu toto wedda bazituseera kati yewakalamba obwedda alina bulandi zeyegomba wali naye nga tezituukikako ng'abatunda weebali kati yeewa I want to get off this island, okay? tunoonye nga gye tuva akazinga kano kyokka mwangumiza ne mwa will be okay kyokka embeera yi neyongedde kutabuka Wow. See any boats? Nope. sibalina kyebalaba wadde kyebalengeza muzeeyi naye talabikikako oba yatuta eryato nalowooza abaana bagendedde ku kidyeri empewo enzita netiwaaka tewali ayagala kukubira baagondi baleete obuyambi netiwaaka myamyamya there is no netiwaaka Can't believe we're stuck out here. netiwaaka ebuze One hell of a first day of work. Sorry. tugenda maaso Anything? Nope. Shit. mufunye netiwaaka nedda Well, you're in charge. I didn't do anything. The boat's gone. Ron left us. Whatever. It's not my fault. So Ron's coming back, right? katata wanadda kwena nedda simanyiizo baana nadda wala tebaleeta mumusaako musango kubanga si buzibu bwaffe ayizo alowoozeza oba mwagenzi oba ki Out there. Shut up. sirika naawe For Mike's easy. baale lino ekisinga obwangu baako kyogera obulidde kazinga toyogera bigambo byakubula ebyo tebabyogera ebigambo by'okubula Doing fine. You might have a drinking problem. Nope. Is there someone in the corner? waliwo ali mu kadukoona wali wa awo ono buli ekiba ayagala akirikodinga kuba alina obbajjukiza atuuse eri ddi Losing it. You guys are freaking me out. ayagala naye tukanga bukanze era onoonya byakurikodingerako awo mu lwatika awo awali olwatika wa naawe awali olunyaafa I'm gonna say this place is haunted. otandise ujuzi wagenda n'otukanga awo simanyi envubu kumbi waliwo gundi Can you hear us? ali awo otuwulira waliwo ali awo atuwulira ngaliwo omuntu awo Who's that? ani ali awo atayogera Us. Are you guys messing with me? ayagala kutumanyira bumanyizi naagala kumanyira zenako wabamanyira wetegereza
Omanyi waliwo aboogera nga bakambwe nnyo naye ng'ali mugongo gwa munne nga namba emu ekigere yalumye dda singa abawo akakoona akaddakaawo era ng'ayogera bw'atunulayo linda kukazzemu tulabe kakati bazzayo emabega kuba abalikodinze kamera eyinza okuba ekikutte bulungi bo nga nazo kyetegereza ku kamera kamera nefulutanga envubi aba bali awo olugina lwaggulu kyekigudde mu bbaala ng'abafirimu badduka bavudde emunda bali bweru kati bali bweru misinde tetudda mu bbaala tugere tuveewo buvi nebweru gye badda yewatali alwakata akazi akatuyambye akata kataliiko mugoba kakaleerera ani akaleeta manyi namwe muddanyo mukwekuluntazaze kakaleete andi ng'ayingira ddubi yagenze kuleeta kaato ani akaleese akaato kano twakalengeddeko nga poliisi kaliko kanoonyerezaako era nga bagamba mbu kaddeko omugoba waako ne kamwekyangirako katya omanyi abayo okusudiyo kola kye baagala yo andi affe mwana affe andi omwana affe wakabi bano lya mu ddubi aliwa ande atuuse atuuse bana yakalinadi ali ku lyato andi wakabi waffe era yaleese eryato erigendo tujjawo ande amakatonda atwagala bannange tuwangudde era batwala leeta eryato liriko yingini ziryanga ziryato andange waliwo ekimunyiza oluyi kibadde kyemukka yaluyi kibagwe firimu yino akaro ne kajuka ngalinga kaliko omuwendule oluyi lumu tolaba nti kimuzizaayo andi kimuzizaayo kyekimusise yemalede kulyalaleeta obuzibu n'abafirimu parano bairandi waggwe anaga buli omadduka lulwe kati laba ekiri wano olaba okusanyuka olaba takisi ejja etambula temuli musaabaza oluggi lwegula tekuli kondakita mbadde muntu aleka egindi simanyi direct kambi kipaaka mpya ebyo laba tabu akatu keretse ku kaawe keyigira eryato lyekuba nkasi ogenda okulengera akaana akato ono ogenda okulengera sisita we be balaba bagamba famire abagenda ne famire agenda okulengera sisita we yegwe yamulaba nno yekera ebintu by'emizimu ebyo oli ayinza okulabikira nga ekoyinza okuolyawo omuzimu gwawe ne gujjanga gwali gwewamma omuzimu alekera omuzimu gwa muganda gwe guno guzze kaana kano kalyanga nnyo emimonde era nga kapakiranga nnyo naye akayita kaakano kaganye yakalaba yekka kyokka kamugamba jangobera jangutwaleko gyembera eby'emizimu ebyo we gugamba gyolabe gyenva kakubirewo oluyi kabulanga n'emizimu kaakano yalinga akaagala ebyo mbwate muganda yafa nnyo munange watuleka tukwagala nga gugajanga nkutwaleko ewange nga nange nzijewuwo tugenda maaso begusiko tuli mazzi gikuba mpi era emizimu gikuba empi We're leaving Lori? What are we thinking, man? What is going on? There's a legend that the caretaker's soul protects the island at night. That is not real! What do you think it is? Huh? Lori? Yawakanye emizimu. Yagambye teri mizimu. Gwe. Jeri abawakata semba ludda na ludda. Seed of yesterday. Wakati waba gukonerawa gukono guko nawe musembere ekiriya sembere
onyigiriza bannammwe? Lwaki onyigiriza banno? Ulina okusinda. Janet, is that you? Is that your sister? Yes! Gwe gwomuzimu sister ogwo. Muzimu gwawo gutalinnya kujjoba. Ayya. Andy? Kyogamba mwogera waka gubadde gujja. Walinga kuno nangu. Banange! She's locking the doors to protect us. Enzija azigadde atukuuma omanyi otya mbu talina mukama we. Kuyiriba. Kuyiriba. Did you hear that? Okiwulidde ekyo? What is that? Kibadde ki? Kiki naawe? Agenda mwekweke. Negutema. Omuzimu gwe gubagamba ogw'omwana mwekweke. Wano waliwo omuzimu okutasaasira. Kati omuzimu gw'omwana gwe gubagamba mwekweke. Waliwo jjajja w'emizimu atuga abazzukulu. Era we mujja obubi oli omuzimu omukulu ogutuka. Wekweke waliwo. Kulinga kagiraasi. Kuli omuzimu. Omanya akagoyagaddaali kutabaleka bwekutyo. Bwekutyo. Y'entambula yaagwo. Atona enzija ziggulanga z'ewaabwe. Akaato kali ne kakomawo. Akakubya andoolu ye. Kana akaato nkaaga. Banange negubeba. Wona basi. Inage gwade gumututte. Oli gwade gumututte, gwade gumuguwanika. Guli amuzimu guwanika. Omuyaya nago akaato banna balese. Gwaliwo gwe gwali guwanise kati gwali gukyawanika ono oli n'apamba n'akaato. Jerry. N'atema. We have to break the lock. Nobody's gonna appear near us. Why? What is it? It's the caretaker's old room. Kakati essubi lyabwe liri ku Jerry. Kubanga Jerry kagenza ayinza oleeta obuyambi. Nga ye banoonya ye beekweka. Okwekwekawa. Banoonya ye beekweka. Akazimu kali akalengedde kali eno waggulu. Ate bedeka abagamba nti omuzimu gujja. Kaakati ke kayinza obba kweka. Omuzimu gukweka omulya mmere. Baabo. Lakeside News and is the surround Bulane Island. Kakati kano ke kabala akalala ng'ovudde eri kazinga. Here's to single living, double drinking, and cheer. Ng'atuuka kabala akalala.
Relax. Kakana. You gotta get out to the island. Bali baya kazinga. Banya waje kazinga. Mubajayo. It's an Ivy. Just get out there before something. We don't baje bali sayala usibu. Oyogera chi. We'll check it out. But if you're lying, I'm calling. Tugende tukebere turachola. Yita mugenda kade mugende me too. Let's go. Come on. We gotta go. They're out there. Mugende mulayimu yamba bali mugende kubanga dizekevde mbati. Todayotya, you have to show us the real thing there. Ato tugaliyo obuzibu ate mbuto tutwala. Kulyato kwe bamusibira. Ngani goga. Officer alone ni. I said calm down. Jana kusibenje gere. No, I can't. Zangu mugenda bagaza nkugambye. No! Wait! Get in! Let's go! Abasigaddeyo. This is happening. Yazze kola research ya mizimu ali wansi mu kitanda. Bayagala kulaba emizimu ddala kituufu akasoba gyegiri ali ku research. Tejje mu research nze. We're here until sunrise. I want to apologize for being such insensitive about your family. Agamba bino byatayagala. It's okay. Kiri okay. Sometimes I wonder what happened to my parents is why I'm still here. Yagamba bino byatayagalira ddala. Kiri okay. Koleka kugenze tuveeyo. Agenda uvayo. Kuli mukalabira mutabiru wamu kupatabanya. Mutabiru wamu. Basi. Ono bamusiye ku lyato lya polisi. Polisi ojega mubbi ali wali atayagala kugenda. Alina kimbu setegerezzo bankonyogo. Muyino genda mwenna. Sebo. Nebo okolotya. Okay, go! Wane emiguwe emigumu. Newe banjovu tepalala. Basi. Mu statement ezisiba abantu ku police timuba mizimu. Timuba mayembe, simuba musambwa. Office on duty. Kama anaongea kwa mizimu jinavuruta mtu. Jinavuruta ani? Kwa nini hii jinakamata? Wewe semine tuone. I'm warning you right now, you better Ndabulawe yende yefudde omuzimu kanga abaana abazze okubabagira labikanga ovaayo kubasagala ku kyetto kinyongereko emmundu. Ngamba omwami yefudde omuzimu ng'okanga banno ogugumuka era nga wonna wooli vaayo. Nkoyo kumulisa ekiddako batuuni bw'osikatira nje okulaba ekirala. Officer on duty. Officer with a big torch. Officer. Yamulisa omuzimu. Yamulisa omuzimu. Officer yamulisa omuzimu. Muzimu gwatabuka. Bano babano. Look, who is that? Chechu. It's Becker. It's Becker, the security guard. There's gotta be a boat here. Eryo si lyato. Kumbe ne waliwo engeri ya bumonitor. Oh God, Jerry.
laba omusirikale bamugolodde. Omusirikale agoloddwa yabadde azze n'azoominga omuzimu yanguwa tugende kati guli kwoli ono bamusibidde ku lyato. Siro namugambye tandeeta ntaddeko mpingo tandeeta bajja ayambe bano ate ntaddeko mpingo ali musiru busiru kyagala nga tasumulula omuguwa agira anoonya bali kuba kati zinaga isiina kubeera wano ebyenda bye nabira byonna tekikyakyandaga atandika kuwalula lyato ng'endere n'agirira eyo bano bagenda ofuluma babano bagenda ofuluma kakati nooli taliiwo olaba gulinga ogulina eriiso ly'empuuta gulaba wonna kati omuzimu omuwala gasalawo bekweke wansi nenga obwedda gutuga abantu mazzi kati nga tebadda mazzi kuba neri gye bava batya okuddayo ate ono alina kakamera kakeesiga naye kaba tekalina layiti newe kaba tekalina layiti befudde bamando kumbe ono gyatunuza kamera yewali eddambo lya mukwano gwabwe guno gunoonya gukulukuta ani amanyi akatimba akavuba omuzimu guli waggulu eri gukulukuta gulinga bikongoliro ekyo genda okulengera tooki enene ani atumulisa bagwafunye tooki muzimu guyinza bagwafunye tooki waliwo eryato eddene kumbe yakudde n'eryato yakumamu nga terigenda eryato nga terigenda kumbe muzeeyi ate naye lwadda eryalesu ya polisi bakumyemu yingine nerivaawo eryato teriganye tulikube enkasi tuliveeko lirabika omuzimu gulikutta omuzimu gukutta eryato omuzimu gukutta omuzimu temugwa mazimwe basazewo babuuke omuzimu gukutta eryato laba eddubi omuzimu gukutta eryato balivuddemu kuba terikyagenda bawuzzewuzze asamba amazzi batakula amazzi zaina samba kaawo abasemberera otutuuka kuli neryato liriko muzeeyi musookenze eryato eriringa olusaniya nali eraba kugira omuzimu gujjawo nnyo namwe munzike bambi nserera emikono naye bambi muzeeyi naye please bambi genda osika omuwala walinga waliwo ekimukutta amagulu asamba amazzi
nga musika tajja omanyi sika omuntu galiwo ekiringa eki abalenzi balina laavu laba laavu y'abalenzi nakkirira nonye omuwala omukwano gwange nosonyiwa sinze kunoonya naye ogenze bubi agenda okwetegereza yagenza onoonya omuwala ada mufunye naye gumuyonse olukendekende omuzimu waluzanaliza kiss of life ompikamu omuka n'agazza omanyi omuntu abanga adde agenze kyadde engulu ayogera omanya yale kimuyodde ogenda okulengera akanda kaganda kakali ne kazaaga olaba n'abazungu bano bamanya emizimu gwe waawase bawakana omuzimu muteguliyo wali obaddeko mu nnyumba nga olina ennyumba woobeera naye ng'olina ekisenge kyotya nga buli oyingira oliranga omuntu ekikusunda entegateega olaba laba be bawuuse bano nabo baawuutibwa bampi nabo bakolima nakwebatta batuwuuta musigala mugenda naffe twajja kulya bulamu kale mutulekere ebizibu mwebale muwone nga tusigala emizimu emiyitirivu negibatunulira nga bagenda era kiri ekyabawuuta ekiringa ekyaleka bano kakati mugenda okukyenkeera nange tusibakosesa muna products nice kale powder emis video lugalanga bulijjo naye nga nabagambye ab'emiti yanga street video library mu central market yawo gwe mujja okuleka nimbasanga bulungi nnyo ab'emiti yana firimu zaffe ze batuusaako tukyagenda maaso naye evudde lugala kakati embeera yo bwetyo bweri naye era nga bw'omanyi kuba ne bali bajja olw'olugambo lwe baali baawulira waliwo n'abalala taagala genda ekazinga emizimu wali osanzeeko kakati boosi w'akazinga y'ono yalinayo akabaala twetaagoke ye Ronni si yaggalawo ebbaala naye ng'aniriza nnyo abajja okunywa tukyalina ogenda okunoonyereza age waliwo abaana baabuze era tulina okulaba akazinga waliwo abantu babula poliisi eri ku kimu abantu babulira ofiisa yabuze naasiri atonedde esigala eggulire eryawandiikiddwa alipoota yakoleddwa ku poliisi nayini kazinga n'anywamu ssaawa 2 abannyuka abaguzi abalekayo omutunzi n'addukayo waliwo abaana b'obuwala basimbye eno bawulira akazinga ke bayita emizimu muzeeyi ono Lance Hendrickson bamanyi wa kitunda. 2 bodies were found on the lake this morning in what appears to be a tragic accident. Emirambo ebiri egizuuliddwa ku makya era ekizirwanirwa akabenje akabenje baana bano leka babadde bagezaako okuwuga balonedde okuwuga leka ne babbira era amazzi ne gabatuga zeeyi najjako mulimu byepalapasi ebyaddala gyebiri mizimu giri eno olowooza nno si bwetyo bwerabise kakati ye muze yasigala alinda balala bakutwala kuba ye asaabaza batambula obadde olaba Palandamu Island ebadde kutusibako natengalo y'eminze badde nkwereza era mwena bakasoma Uganda natubagalanya bulungi tusanyukira ddala temusubweddako eryo ne bwetyo begenze naye nga nagambye esanga mu emis video Kampala mweraba